We are being surrounded. That's the police offloading outside our house. So whoever is coming to our home, yeah, we have the police offloading at our house. And Munnayuganda ampuliriza ebigambo byongedde okwonooneka. Amawulire ge twongera okubanga tufuna galaga nti ab'ebyokwerinda bamenye enju ya Robert Kyagulanyi Ssentamu omuli omwana abaana n'omukyala. Amawulire ge tugenda maaso n'okubanga tufuna galaga nti ewa Bobi Wine abaana n'omukyala tebali seefu n'akatono. Abasirikale abambadde zi uniform ab'ebika ebyenjawulo balumbye amaka ga Bobi Wine mu kiseera kino. Bannange tusabire ensi yaffe, tusabire Robert Kyagulanyi Ssentamu ne famire. Bino byonna bigenza okutuukawo kiddiridde olunaku olwaleero ng'ennaku z'omwezi 5 dwe yalangirira nti agenda kubeera akomawo mu ggwanga. Of course kino kibadde kisuubirwa nti oba oliawo bayinza okukikola. Ababaddeko olunaku olwajjo nabategeezezza nti engeri yokka Mwami Museveni gy'asobola okuyimirizaamu Robert Kyagulanyi Ssentamu ne bannayuganda kwe kumukwatira ku nnyonyi, naye singa anaamuleka n'ajja eno mu bantu kijja kufuuka ejja kubeera nga takyayinza muyimiriza. Abasajja kye bakoze bakutte Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'ali mu nnyonyi bw'ati. Olufulumyeyo katono nnyo abasajja ne bamukwata. Babadde beefudde abakozi b'oku kisaawe awo, bagenze maaso n'okuba nga bamukwata bwe batyo ne bamutwala mu kamotoka kabaddewo kahariya. Abantu babadde baswamye ebweru nga bagamba oba oliawo emmotoka yonna ey'ebyokwerinda efuluma naffe tuteekwa okugyaza oba okugikolako emikolo okulaba oba mwali. Abasajja babadde bagezi. Omusajja bamuleetedde kamotoka katono. Bobi Wine ampuliriza, embeera yonna ebaddewo nga sinnaba kutwala ku kituusa ate ku famire ne bannayuganda abatandise okuba nga beesala akajegere. Ampuliriza, we twogerera mu budde buno abantu batandise dda free Bobi Wine, wabula nga ne famire erumbiddwa. Mukwano gwange nzikiriza nkwongereko katono nnyo ku bibadde ku kisaawe, ebibadde ku kisaawe nga Bobi Wine akwatibwa. Njagala kutegeezaako titutambula ne Sheikh Ashraf omusomi wa dduwa. Munoonyeko gw'alina ebizibu ebyenjawulo, gwe wenna alina ebizibu ebyenjawulo, noonya Sheikh Ashraf asobole okuba nga akusomera dduwa. Mukwano gwange oyo gw'olabaawo ye Robert Kyagulanyi Ssentamu mu nnyonyi bw'atyo bw'abadde, wabula wano wenkuddizaako ng'abasajja bamukwata bamwebagajja. Ampuliriza, sookolaba akatambi kano then nzije nkubulira ebisingako wano. Obunkenke bwongedde okuba nga bujja. General Museveni olunaku olwaleero ayinza oddumalako nga talya. Bannayuganda bongedde okuba nga banyiiga olw'okukwatibwa kwa Bobi Wine. Kakati gwawulidde osobola osharinga akatambi kano n'obagamba ne famire munnange nayo bagirumbye. Welcome to Egudde. Thank you very much. Thank you. Where are you taking him? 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 Member of Parliament. Member of Parliament. Where are you taking him? This is happening on an international airport. They are coming to the plane. They are coming to the plane. This is happening at the international airport. The President and Honorable Kirumira Hassan, Kyagulanyi Ssentamu have been whisked away by SFC members. No, you cannot push me out. I came on this plane. You must wait. You must wait. You cannot push me out. They are arresting Honorable Hassan Kirumira and the President have been whisked away. This is an airplane. You cannot push me out. No way. You cannot push me out. What you're doing is wrong. I'm a member of Parliament. You cannot pick me out of the plane. You cannot. I'm a member of Parliament. You cannot pick me out of the plane. What you're doing is wrong. And you're violating international laws. You wicked people. You wicked people. Why whisk away the President? Kyagulanyi Ssentamu has been whisked away.
Oyo ya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ng'abasajja bamukwata. Mpuliriza enteekateeka zibadde nnyingi era okuva olunaku olwajjo abasajja batandise okukwata abantu ku kkubo nga bakwata omu ku omu, batandise okuba nga bagenda banafuya, neera abaana ba NUP n'omutima ogwo omulwanyi omutobi baaganye, abamu basuzeyo ku kisaawe, abalala bakeddeyo matumbi budde, naye amasasi ne tiyagaasi binyoose. Ne mu kiseera kino we twogerera tiyagaasi ajja asembera bulungi mu kibuga, era essaawa yonna okyayinza okuwulira ng'ebintu byonoonese, essaawa yonna okyayinza okuwulira ng'ebintu byonoonese. Era we twogerera bino byonna omukulembeze tannaba kumanyika wa watuufu we bamututte, era nga tebannaba kwogera wa waali mu kiseera kino, bamututte luddawa bamututte waka oba bamututte luddawa. Ebyo byonna bannayuganda batandise okuba nga bavaayo bagamba free Bobi Wine, free Robert Kyagulanyi Ssentamu. Mpuliriza, waliwo obutambi bwe mbadde njagadde okuba nga nkutuusaako naye buyinza okubeeramu copyright. Mwategedde enkya y'olunaku olwali ntaddeyo stories zibadde nnyingiko naye nga zonna zikuba copyright olw'ensonga nti oba oliawo zibaddemu ebintu oba oliawo ebyesittaza. Ekiro ekikeeseza olunaku olwaleero baakutte abantu abasoba mu 86 mu bo nga mulimu n'abakulembeze ba NUP abawano mu Makindye Ssaabagabo, bo basuze munda. Abalala we twogerera bonna bakwatiddwa olunaku olwaleero. Bannamawulire bakubiddwa ku kisaawe, bakubiddwa, balumiziddwa. Buli muntu abadde agezaako okugjayo kamera ye ng'abasajja bakuba bukubi muganda wange. Kakati nno ebyo byonna nga bigenda maaso, mpuliriza amawulire si malungi, amawulire gengenda maaso n'okuba nga nfuna agava emagere ewa Robert Kyagulanyi. Waliwo akabuguumiriro akatagambika ku mikutu emigatta abantu okwetula ensi yattu Uganda olw'enteekateeka z'okwaniriza omukulembeze w'ekibiina kya NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu mu ngeri etali ya bulijjo okuva ku ngendo z'abaddeko mu mawanga g'ebunaayira. Poliisi bagenze mu maaso n'okuba nga basalako amaka ga Robert Kyagulanyi Ssentamu, bwe batyo ne bamenya ennyumba ne bayingira munda, bamenya ekikomera ne bayingira munda. Era nga mu kiseera kino beebulunguludde amaka ga Bobi Wine mu ngeri eraga nti oba oliawo wandibeerawo akaseera akatali kangu munnayuganda munnange. Gwe wenna ampuliriza, embeera ya bunkenke ku kisaawe, ku airport n'okutuuka wonnaawo we bayisiza Bobi Wine. Emmotoka efulumiza Kyagulanyi ebadde kika kya Harrier mwe bamufulumiriza, wabula nga ebisingakaawo ngenda kubeera nga munnayuganda mbikuleetera, wabula nga ye Babie Itungo Kyagulanyi Ssentamu amaze okuba nga ali under arrest mu kiseera kino. Agasingakaawo kanzije. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aboluganda balamusizaako nnyo. Juzi nina interview yerabi ya Mwami Besigye n'akola statement n'agamba nti ensi erimu abantu ebitundu 9 ku 10 nga bakkiririza ddala bulungi nnyo nti abafuga eggwanga lyaffe batufuga bubi. Ne bawa chance abo be bagamba nti batufuga bubi okutufuga okumala emyaka 40 nga tewali kye bakola okujjako complaining obucomplaints nti batufuga bubi. N'agamba ekizibu kiba tekikyali kyabali batufuga, wabula ekizibu kibeera ku ffe be bafuga. Era naga nti kabonero akalaga nti bannayuganda tuli basiru. Nzikiriziganya n'omwami oyo ebitundu 10 ku 10. Wana yennyini yagamba nange nga sejjeemu, kuba nange ndi mu abo abagamba nti batufuga bubi. Oba okitegeera, buli munnayuganda yenna gy'oli ng'ogamba nti nno abatufuga batufuga bubi, wabula nga ekinene ky'oyinza okukola ku complaininga bucomplainings nti batufuga bubi, nze naawe tuli basiru. Okitegedde ekyo? Kabonero akalaga nti tuli basiru, kubanga tosobola kuŋŋamba nti abantu 9 ku 10 tebalina busobozi busobola kustopinga abantu 10 ku 10 nti mutufuga bubi mulekeraawo. Bwe baba ng'ekyo tebasobola kukikola, then we are fools, tetulina magezi.
bw'omala okukola vidiyo ng'eno ng'oli agamba ng'akomenti nga mumwogerere eyo nammwe mujjeyo nammwe mubeere naffe. Muganda wange nzaali eno ndi omu, famire eyo neeri Uganda, bakadde bange, bannyinaze, baganda bange, abaana bange, famire eyo neeri Uganda. Golooza batta maama wange baba basewuwo, bwe batta mwannyinaze baba basewuwo, bwe banzita omwana baba basewuwo. Kyogamba nti mwagala nze omu nze mba mbeegattako mulyoke mu stopping abatufuga nti batufuga buli nga mbalekedde famire namba y'abantu 30. Bobi Wine wajja obwomu nga mugamba nti lwaki ajja yekka aleete famire, ate ffe tubalekera famire omu n'atabeerawo namuga nti ate naawe sooka ojje, muliko ekikyamu. Uganda erimu abantu obukadde 45 abali ebweru wa ggwanga bwe tuba abangi tuli obukadde 5. Kyemugaa nti obukadde 5 obuli ebweru bwe businga namu 5 obuli e Uganda. Oba okitegeera. So n'olwekyo bannayuganda bange ekyenyiza okubagamba nti ebizibu byonna bye mulaba ewaka mu nsi yaffe Uganda biriwo lwa kubeera ffe. Amasomero amabi, amadwaliro obutabeeramu ddagala, enguudo enfu, insecurity, buli kimu kyonna ky'olaba ng'ekizibu mu ggwanga lyaffe ya Uganda biriwo lwa kubeera ffe bannayuganda. Era njagala mukomye okuddamu okunenya abantu bonna nga bino bye mubadde mugamba nga abeeruweero mwatuleetera ekizibu. Bwe baba nga abeeruweero bye baba baleetera ekizibu, mu ab'ebitundu ebirala ebitali luweero ki kye mukozeewo okweggyako ekyo kye muyita ekizibu abeeruweero kye baleeta? Bo baafuna batya amaanyi agaleeta ekyo kye muyita ekizibu, ebitundu ebisigadde byonna ne mubulwa amaanyi agajjawo ekyo kye muyita ekizibu abeeruweero kye baleeta? Oba okitegeera? So Ugandans, it's time now to show the whole world that we are not fools. We was just patient.